osiga chokungula ewa kidwa Prime Power Uganda mundeba anti feba kugumtunde bifere birembe kamasi singo bosimye chinya tusima dam nolembe kamasi gamu koka gatta ko sprinklers somulembe feba Prime Power Uganda twa kuguka mu byuma bya amazi Omulabye obulungi webala okwekuumira ku terefayina eno Ssaabasajja gye yatuseerawo okututuusaako pulogulaamu zino ezituyamba okufuna amawulire ag'okweyimirizaawo. Kyosiga ky'okungula ye pulogulaamu gy'olaba essaawa zino era Ssaabasajja yatulagira tuteekeko obubaka obuyigiriza abantu be okulima, okulunda ate n'okulabirira obutonde bw'ensi mu ngeri y'omulembe. Olw'ekyo ggwe ayagala okwekulaakulanya ng'oyita mu bulimi oba obulunzi, tulokalire. Ekitabo ky'ogenda okuwandika by'oyize leero kikubeere kumpi kubanga bw'onaatuusa ekiseera eky'okuteeka mu nkola by'oyize, ojja kweyambisa nnyo by'owandiise. Prime Power Uganda yabateeka ensimbi mu budde bwaffe buno mwe tuyigira obulimi n'obulunzi ko n'okulabirira obutonde bw'ensi. N'olwekyo bwagulako ojja kuba naawe otuyambidde ddala okufuna ensimbi ezeetaagisa okugula obudde abantu ba Ssaabasajja eggwanga lyonna okutwaliza awamu mwe banaayigira engeri ey'okwekulaakulanya nga bayita mulimu gw'okulunda, okulima, okusaako n'okumutonde bw'ensi. Prime Power Uganda tusangibwa mu ndeeba wano ku Najja Building tuliraanye Bank of Africa. Prime Power Uganda tugezaako okuyiyiza abalimi ebintu ebirungi. Tulina pampu eza solar, ez'amasannyalaze, eza yingini ezikozesa fuel nga diesel, palafini, petroli. Kati zino omuntu ayinza okugamba nze sirina masannyalaze ate eya solar sijye njagala oba sigisobola. Ey'amasannyalaze omuntu osobola okukozesa genereeta. Genereeta nga zino n'oba ng'osobola okonekitingako n'ekola ng'amasannyalaze n'osobola okuba amazzigo. Bannaffe aba come feed abakozi b'emmere y'ebinyonyi n'ebisolo ey'omulembe ne butubeebaza okutusuula omukono ne batuyamba okukuŋŋaanya n'okuteekateeka pulogulaamu zino ezituyigiriza okulunda ku ngeri ey'omulembe tusobole okufuna amagoba amangi mu mulimu gwaffe guno ogw'obulunzi bw'ennyo. Nabwe kityo wonna wolaba ekigambo ekyo camp feed kyama bukyami kubanga ate munaakuwaguwa bakuwa emmere y'ebisolo ate naawe kulaakulane. Twebaza nno bannaffe olw'okututeekerateekera emisomo gino okugituusa ku bannaffe. Kusaba otukyalireko ne ku kibanja kyaffe ekya www.devcomconsult.com ogenda okusanga ebintu ebirungi by'olabye mu pulogulaamu zino eziyise bw'oba nga ate oli n'ogaana bulungi n'ebyo by'otalabangako. Era katwegattako essimu yaffe kutuyigira eri 0704-63-275. Mwe n'okwo tugenda okuyigira olunaku luno olwaleero ya Nalongo Imelda Nakalule wano e Namusera mu disitulikiti ye Wakiso. Ono nno agamba nti omulimu gw'okulunda enkoko zino ze twakazaako mu 40-40 eza broyira gumutaddeko akabwenyumwenyu mu batama anti teyejjusa n'akatono ku kuyingirira. Omulimu gw'obulunzi mulimu ddala ng'ogukutte obulungi gukusasula nga minisita. Yes, guwa essanyu ng'omukyala mulungi gukuwa obudde ne famire yo. Kigwe mulimu nti nakedde ku makya nendekawo abaana neŋŋenda mbalese mbalekedde obeerawo omanya nti nja kgendayo bweti tukole kino ate ddala bwe mbawo okolera kumpi n'ewakawo awaka obeera mu baana bo obawo obudde bungi mukola nabo ate nga bakinyumira kubanga n'okubasasula obasasula ne bakola ekintu nga bakimanyi mulimu ogusasula obeerawo 24/7 nga mukola munyumirwa n'abaana bo. Weewaawo abakyala baagala emirimu egivaamu ensimbi ate ng'ogikolera awaka n'abaana bafune omukisa okuyiga Nalongo akubiddeko. Lunda enkoko zijja kukolera enjogera y'ennaku zino weri. Nalongo agamba nti yali musuubuzi wa ngatto ng'akolera mu akeedi naye okuva bwe yakyusa
nadda mu bulunzi bw'enkoko ennyingiza ye yeeyongerako nnyo era atandise okwekulaakulanya. Nali mwakeedyo okumala emyaka egisoba mu 7 ng'era nsuubulanga tezo ze twasuubulanga ku Bachina zibaleeta wano ne tuzisuubuza Abakongo. Naye kyakyatuuka nga n'abatugulako baze ekimira. Nkola ntono kati awo natandika okwagala okugaziya obwongo nga ndaba nti ennyingiza ndaba nno ntono ne njagala njiyeeyo omulimu omulala. Kati ekizimbe we nali nkolera baayongeza renti ne ndabira ddala nga sikyasobola nga nnyokwata mu nsawo nga teka abapangisa mu kwatwa sub-renti nga batenants nga teka ate nnyongereze wa mpo omugagga ne nemererwa ne nsaba omugagga nannyini kizimbe anzikirize kuba yali takkiriza kutunda guduwiri naye namutuukirira ne mugamba nemereddwa anjagala kufuluma sisobola naye waliwo ayagala okuyingira naye nga ayagala okuyingira nakolaganye naye ampeeyo akasente tuleme kukyogera ne banzikiriza keyampaayo ne nzira ewaka. Bwe nzira ewaka nina omukyala gwe nali neegomba gwe nali ngangulako ngano majibu obuntuntu obwawaka naye nga muganda nge njagala okulunda so bwe yali aleeta nituleeta ne tugabanya nange nampaayo enkoko 12 era mbulundira mu garage ewaka ne mbuyigirako omulimu ne ngwagala ne bikola bulungi ndaba nga ndi musanyufu. Namala 12 ne nnyongerako ne ndeeta 2 so kye nnakolanga nga nzizaamu ssente ezo kuko ne ziwera covid ayingirawo tebatukiriza kutambula takisi tezikola motoka zona tezikola nga boda zezikola so nga bwekimu kikusanga enkoko nga nawo baleka bali stak nawo ne babundeetera ewaka kati bagenda okuyimiriza obutale nga nina enkoko 4 ne nkola kati akapande ne nkateeka ku geeti wabweru baniiba baagula enkoko nga zigezze ate ne zinkolera amagoba mangi ge naalikoze mu bana abazitwala mu bungi nalonga agamba nti amagoba teyasooka kugalya wabula yasalawo agakozese okulaakulanya faamu ye era bw'atyo n'aleeta enkoko ezisinga ze yali atunze. Wabula yakizuula oluvannyuma nti mu garaji ye bwe yali alundira enkoko ennyingi zaali tezisobola kulirawo bulungi kubanga enzimba yaayo teyingiza mpewo n'olwekyo enkoko kyangu okufuna ekiziiro ezifa naddala obanga ogaddewo. Zaafanga naye nga ndowooza oba ki ekizitta ne nkwata essaala ne nzisabira ne ngamba ayi Mukama Katonda wange onsaasire nga zina engeri gye zigira bambi ne zigwa gumuka omulundi gumu n'epaapaala nnyo naye nga bugumu kati nakitegeera luvannyuma nti bambi zaafanga bugumu. Kati bw'oteekawo ekintu eky'obuwangaazi ojje ng'okikoleramu omanya nti enkoko yeetaaga empewo wano mu buto tegyetaaga naye mu bukulu eri bino byonna tujja bijjako byonna ebeere nga amoni atasigala muno empewo wejja kifuluma ekibi ennungi n'etuula so bwebanga na blocking the side emukitegeeza empewo wejja ate kisigala muno so windi wejja efuluma onaonanga erina aeration okutandika ekintu kyonna nekyetoloola nga kiina empewo ng'eyita mu ango zonna. N'olwekyo gw'ayagala okutandika omulimu guno teekateeka okuzimba ennyumba ey'enkoko ng'ogoberera amagezi ag'ekikugu gakuyambe okutuukiriza ebisaanyizo byonna wewale ziirizibwa. Kino ekiyumba kirina okuba nga kiyisa empewo emala eyo nsonga nkulu nnyo okuba nti then n'ekirala nti kirina okuba kya rectangular rectangular means inside side emu ntono eside emu mpanvu bw'okikola nga kyenkanankana mu sides kikaluubizibwa empewo okugenda n'eyitamu n'ejjamu obukyafu eri fureshi n'eyingira kuba nabagambye nti zino enkoko we zibeera kalimbwe ziteeka omu kalimbwe waazo ono kalimbwe aba akola kya decomposinga kati waba decomposinga alina omuka gwafulumya omubi ogwetaaga okuba swept away as fast as possible
bwasigala bwe gusigala omuguleetera enkoko okola ki okulwala so kirina okuba nga kirira ekitanjula sayidi emu nnene sayidi emu ntono kati sayidi entono terina kusuuka fuuti asatu kuba bwesuuka fuuti asatu oba tusobole tugambe mita kumi mu mitaazi kumi tekirina kusuuka mitaazi kumi wa fuuti asatu kuba wezisuuka awo kitegeeza nti empewo egenda kuba ekalubizibwa ojja kuba weetaaga faani okuba empewo eyo enkyafu munda eveemu then mu buwanvu bwakyo oyo osobola okukitwala paka ettaka lyo werikoma naye muno mu bumpi bwakyo kirina okuba nga tekisuuka fuuti asatu bwoba nga oli kukizimba then wetuba nga tukizimba tuzimbako okuva wansi ne tutuusa mita erina kuba emita ng'emu okuzimba nga tuteekawo amataafaali yes tuzimba mita emu tetusuuka waawo then kati wanawaddirira tuteekawo obutimba kati obutimba obwo bulina okuba bwa mirundi ebiri waliwo buno obutimba ng'obwokya kasooli then wabeera na buli obutono obulemesa obunyonyi okuyingiramu kuba bw'otabuteekamu n'oteekamu buno bwokka obwokya kasooli ojja kwesanga obunyonyi buyitamu ne buyingira kuba nabwo bwagala kulya mmere gy'oteese muli kati buno obunyonyi butambula ku faamuzi nyingi bugenda kuva eri ate bujje ne ku faamu yo gye buva eyinza okubeerayo endwale ne buleetawa then obutimba obwo butono bulemesa n'ebisolo okuyingiramu misota biki okuba nti zikola ki ziri enkoko zo naye bw'oteekako bombi oba okoze eki obuwadde obugumu okuba nti ekisolo nio kiba kyamaanyi tekisobola kuyitamu oba n'ababbi kibatwalira obudde oba bajja namakansi okusala ekuba ne security enkulu nnyo bwetuba nga tuli mu kulunda then wetuba nga tumaze oteekako obwo obutimba twetaaga okusereka wetuba kati tusereka waggulu eri wali akantu ketutera okuteekayo akayisa empewo nako kayambako kubanga abazungu batugamba nti empewo eri fresh eyingirira wansi mu butimba bwetuleseewo kati guli omuuka oguli exhausted neguyita wa neguyita waggulu so wetubanga tukateeseeko nako kayambako okuinkurizinga ku aeration eyaki ey'ekiyumba tetwerabira na kuteekawo footbath footbath eno mwetuteeka eddagala nga abantu bayingira mu kiyumba okuba nti twewala abantu okuyingiza obulwadde mu kiyumba kyaffe onaateeka mu nkola ebyo byonna mwami Kasango by'ayogedde ng'ozimba ennyumba y'enkoko zo n'ozirabirira bulungi enkoko zijja kukula bulungi mulimu wa maggwe kukunyumire katusooke tuwummulemu tunywe ku lweno lw'amazzi ate tukomewo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri tuseguka weekuumire ku terefayina mukulike eyo nnyo mukuwummulako katweyongereyo omusomo gwaffe ogw'okulunda enkoko zino ez'ennyama ku musingi ogw'obusuubuzi ozi njagala kubajjukiza bannaffe aba Prime Power Uganda nti bye basasulira obudde buno era nsaba mubawagire kubanga bakoze omulimu gwa ttendo okuleetera amagezi awo mu ddiiro lyo Prime Power Uganda tusangibwa mu ndeeba wano ku Najja Building tuliraanye Bank of Africa we twagendedde mu kuwummulako twabadde tumaze okuyiga enzimba y'ebiyumba egwanira okulundiramu enkoko ne zeetaaya ng'empewo nnungi eyitamu bulungi enkoko ne zikula nga zeeyagaza Nalungo Nakalula agamba nti bwe yafuna amagezi ago n'asalawo okuva mu ggalagi mwe yali alundira n'enzimba ekizimbe mu lujja ewaka ne nteekamu enkoko 12 enkoko 12 mukama n'aba wa kisa n'enfuna azitwala ng'ayagalako enkoko 6 nga naye ayagala kulunda ayongeremu nebinyuma naye lwe nasooka okuleeta enkoko 15 nasanyuka nnyo ezo zankolera ebinyuma ze nali sizifunangako nezinkolera miliyoni 13 ekitegeeza nti gy'okoma okulunda enkoko ennyingi gy'okoma okufuna amagoba amangi wabula oteekwa okukakasa nti weeteekateeka bulungi mu mbeera enaakusobozesa enkoko zo zirabirira obulungi
wansi yali lirawo obukuta nga buno obw'emmwanyi atuufu iremu n'eddagala eritta obuwuka bwonna obuyinza okutaataaganya enkoko zo. Bwe tuba tunaafuna obukoko tutegeka ekifo kino ekifo we tunaabuteeka okumala wiikisi ssatu nga tukifuuyira okutta obuwuka obw'endwadde ezinaabulumba naye nga tufuuyira buli luvannyuma lwa lunaku ku makya n'olweggulo ekiba nga kiyonjo. Waba wabulayo olunaku tubufune tupreheating ekifo kino ne kibuguma bugenda otuuka ng'ekifo kibugumyemu ebikozesebwa ne tubiyonja. Olunaku lwe butuuse tubuwa glucose nga bwakajja ne tubuteeramu ne ku vitamin kubanga buba butambudde olugendo. Enkoko zaffe zisookera mu brooder oba ekifo wezifunira okufiibwako okw'enjawulo. Wano nno zimalawo ssabbiiti bbiri. Brooder yekola omusingi ogw'enkoko. Bw'ogikwata obubi, enkoko tegenda kukola ki, tegenda kuwa ky'oyagala. Jjukira enkoko zino zijja nga tezirina maama waazo, so kati gwazireese gwalina okuba maama waazo, gwe taata waazo. So olina okuteekawo embeera okuba nti zisobola okukola ki, okuvaamu obulungi. So tuba nga twagala okwewala okufiisa mu brooder, one, tulina okuba nti tulinamu omuliro oguwa ekibugu mwezi enkoko kubawe zibanto tezisobola bugumu lino lyaki lya wabweru. Ebugumu eryo tulina okuba nga tuli regulatinga tubalansinga n'eryo enkoko yezyagala buli zigenda nga zikola tugenda nga tukola ki nga tukendeeza ebugumu. Then n'omuliro olina okuteekamu pointi ezimala ez'omuliro nti nga ebugumu lirimu wonna limala. Bwe libanga terimala nga liri mu kifo kimu kitegeeza nti zonna zonna zigenda kujja zeekunganye mu kifo ekimu ekirimu ebbugumu tumalirize ng'ezimu zikoze eki zifudde. Bwe tubanga tukozesa amanda jukiragana amanda gakozesa oxygen kati bwe tusiiringa off nga tetukkiriza mpewo okuyingira gakozesa oxygen okubaaninga naye ate gafulumya kabondi okusaidia omuka omuki omubi. Kati bw'obanga osiirinze brooder yo n'ogisiiringa nga tokkiriza mpewo okuyingira ekitegeeza nti ojja kufuna obukoko bungi nga bufa oba tebugenda kukula. So once in a while ebbugumu eribanga olaba limala obukosobola okumonitalinga embeera y'obukoko buno nti buli obusanga nga buli kumpi n'omuliro bungi kitegeeza nti omuliro tegumala. Bw'obusanga nga budduse awali omuliro buli eri bonabona bwesambye awali omuliro ng'omanya nti ebbugumu likoze eki liyitiridde. Kati tulejuleetinga tutya lina ebbugumu nti bw'osanga nga ebbugumu liyitiridde bonabona budduse awali omuliro one tusobola okuggulawo oko empewo neeba nti eyingiramu eri fresh oba ne tukwata evvu ne tuteeka ku muliro ogwo ne tukendeeza ki omuliro ogulimu. Then we tusanga nga obukoko bonabona busembedde awali omuliro kitegeeza nti terimala. Kati oki kye tugenda okukola tugenda kwongera okirozinga bwebanga waliwo empewo weeyita then n'omuliro guno tugwongeremu oba twongereko amanda. Then ekirala nti tulina okuba ne light elight eziyambako okulaba bw'oba nga tuteeseemu light enkoko zino ezimu ziyinza obutasobola kulaba mmere oba mazzi. Then ate light gy'oteeseemu erina okubanga emala mu kiyumba kyonna nga buli weeri esobola okwaka bulungi. Bw'oteekamu awamu nga waliwo light awamu tewamala nga light emu mu kifo ekimu temala buno obukoko bugenda kwekunganya mu kifo ekimu ekirimu light. Kati bwe bwekunganya kitegeeza nti obumu bugenda kukola ki kusafuketinga bufe. Amakoona mu biyumba tulina okuba nga tuteekamu plywood oba tuminimizinga sharpness eyakoona azeezo kuba bw'ozireka nga ziri sharp obukoko era bugendayo nebwepeiringa nebukola ki nebufa. Ebinywerwamu eby'amaazi biri so important at least in the buli kifo olina okuteekamu wezinywera nga wangi nnyo okuba nti buli nkoko esobola okutuukirira amazzi kubajjukira nga twakazireera twabagamba ziba zikooye tuteekamuko ne ka glucose ne ka vitamin. So twagala nti at least within the first 2 hours buli nkoko ebenga efunye ekyokunywa then ne tuteekamu n'emmere gye tuyita ya starter. Then wezivaawo ne tuzitwala ku grower then tuzitwala ne ku finisher. Wezibangaza nyama kati wezibangaza layer ezo ez'amagi mu brooder zitera okumalamu omwezi mulamba then ne tugikyusa emmere ne tuzitwala ku ki ku grower. Bwezibangaza saso kino kisinziira ku saso ze tuyita ez'a dual purpose eyinza okuba oba ya nyama oba ya magi
kisinzira ku kyoyagala ogikoza. Oba oyagala girundanga ya magi nazimalamu omwezi nga mulambo. Ezibaza nyama zimalamu ewiiki ssatu. Kiba kirungi muno okukunga bakatandika ne tukozesa emmere ey'obuweke. Kuba emmere ya pereti ejja n'ebirungi byayo nti tojja kuno okwonoona nnyo mmere mu kwonoona. Kuba oyinza okugamba nti enkoko mu sitaata ziri ekira ataano enkoko kikumi. N'omaliza nga kweziridde kira ana mu ttaano. Kati zino ettaano eziyiise ziba ssente nnyingi bw'obanga olikozesa eno emmere ey'obuwunga. Zoonoona nnyo emmere. So ekirala nti eno emmere ey'obuweke yo eyita mu kyuma. Ekyuma kyayitamu nga bakikola tekinologi akozesebwa ajjamu obuwuka bwonna obwalisobodde okuba nti buleetera enkoko z'obulwadde. Then n'ekirala nti enkoko ekozesa amaanyi matono ng'eri ku lyakaweke. Ekwata bwakaweke ng'erya. Ate buli kaweke keeri eba eridde ebirungo byonna. Okusinga eno ey'obuwunga gy'ogenda okutabula ejja kulyamu kasooli ereke ate obulungo bwetwetaaga ennyo ebuleke wansi. Gwe ate ogja okole ki? Obuyiweyo. So bwe tuba nga tukozesezza pereti tusobola okwakivinga waiti eya waggulu ennyo okusinga ate alikozesa mu maaso. Bw'oba olikozesa mu maaso obukoko omubu sobola n'okufuna ebizibu nti tebusobola kufuna birungo byonna. Obumbu jja kumaliza nga buli mu kufa. Tukitegeere. So kati tukozese eyo emmere ey'obuweke mu nnaku ezisooka azisigezaako nga bwe kisoboka. Ennaku ezisooka tukozese eki? Emmere y'obuweke. Weewaawo musomesa waffe, lowooza munnakyosiga munnange owandiise amagezi ago ag'ekikugu gakuume butiribiri era ogeeyambise mu kiseera ng'otandise okuteekateeka. Mwami Kasango ono omu ku bakugu ba Camp Feed agamba nti kya nsonga ddala enkoko zino okuba mu kifo ekigazi kubanga gikikoma okubeera nga kigazi n'okugejja era kizikoma anti akanyigo kazikosa nnyo. Bwe tubanga twakabuleeta mita emu ku emu oba futi satu mu kitundu ku futi satu mu kitundu mubeeramu obukoko 40. Naye ate buli wezigenda nga zikula tugenda nga tukola ki? Tuwongerako. Kubajjukira zigenda nga zigejja. Bw'okompromisinga space n'ebeera entono kigenda kulemesa namba ya feeders z'ogenda oteekamu ne namba ya drinkers z'ogenda oteekamu. Jjukira tugamba nti buli nkoko 10 tuziwe feeders 5 weziriira tuziwe ne drinkers 4 weziriira. Naye kati wezigenda nga zikula gwe n'otongezaako space ojja kumaliza ng'oteeseemu bitono. Kati bw'oteekamu ebitono w'ogenda okusanga nti space weba temala ate nga n'ebirwamu bitono. W'ogenda okusanga nga enkoko ezimu nnene, ezimu ntono, ezimu za medium. Kati gwe omulunzi aba tofunamu kuba enfo ky'okutunda enkoko zonna omutwalo, ezimu ogyatunda mutwalo, ezimu kanaana. Then n'ekirala nti buli we twongezaako eno space tugenda nga twongeramu naki? N'ebiriirwamu n'ebinywerwamu. Then bino ebiriirwamu n'ebinywerwamu bikyukakyuka mu size. Kati drinker akakoko akato gye kanyweramu CM n'eya enkoko eri ku wiiki 5 bw'eba ya broiler oba n'eyo ebiika bw'eba ya layer. So kati wano ka drinker mwezinywera nga nto eba ntono. Then wezigenda nga zigejja, wezigenda nga zikula ne tugenda nga tukola ki? Tuteekamu drinkers ennene. Ojja kusanga abamu nga tumugambye nti feeder 4 akwate bu feeder obutono bw'obukoko obuto ateeke mu nkoko enkulu kubanga tugambye nti bateekamu feeders mmeka. Kati kino ekya feeders ne drinkers tulina okulaba nti tubanga tuteeseemu emmere otegeera otya nga feeders zimala mu kiyumba. Bw'oba ng'oze n'osavinga emmere olina okulaba nti buli nkoko w'eri erya. Kati olaba ng'omaze okusavinga emmere naye ng'enkoko ezisinga ziri mu kudduka misinde zinoonya waakuliira kati ng'omanya nti ebiriirwamu tebikola ki? Tebimala. Awo kiba kikwetaagisa okuba ng'oyongeramu. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege Mwami Kasango okutulambululira obulungi bwe tutyo. Tusaba otandikira awo ssabbiiti ejja kubanga n'obudde butuliiridde obwejjokolera mpinga. So ng'ate n'amagezi g'otuwa tugeetaagira ddala okutereeza n'okulaakulanya omulimu gwaffe ogw'obulunzi. Njagala kubajjukiza nnyo bannaffe aba Prime Power Uganda abatusasulira obudde buno so nga ne bannaffe aba Camp Feed abakoze obutaweera okulaba nga tukuŋŋaanya ebintu bino byonna ate n'okubiteekateeka mu ngeri esaanidde. Aba Camp Feed mbanoonyeeko
kubanga balina emmere y'omulembe egy'okubasobozesa okulabirira obulungi ensolo zammwe. Ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale.